Omulamuzi wa kkooti enkulu Joseph Mulangira atandise okuwulira omusango gw'omuduumizi wa poliisi General Kale Kaihura ogwamuwaabirwa ogw'okuba n'okutulugunya abawagizi ba Dr. Kizza Besigye gye buvuddeko. Kino kiddidde omulamuzi Richard Mafabye wa kkooti y'e Makindye okuwulira omusango guno wabula n'alagira oludda lwa gavumenti okuwaayo obuwandiike ku ngeri gye lwagala okuyingira mu musango guno. Baba alibawa abo omusango guno okuli Andrew Sebitosi, Rogers Diba ne Joseph Kaddu mu kkooti babaddeyo era ne basaba omulamuzi okwogera mu Luganda nti kubanga bo tebalina pulida yenna mu musango guno. Yadde nga wabaddewo bapulida basatu okuli Abdallah Kiwanuka, Daniel Waliemera ne Martin Muhumuza ababadde bagamba nti baweebwa omulimu gw'okukolereza abaawaaba omusango guno. Abaawaaba omusango babeeganye ne bagamba nti bo tebaagala kubawolereza. Y'omwoyo wa gavumenti Lina Nguzi awakanyizza ekyabapulida bano okuyingira mu musango guno nga tebamaze kufuna lukusa okuva eri omulamuzi. Kkooti ewummuddemu okumala akaseera nga mu kitundu ekyokubiri mwe bagendera okusalirawo oba ssaabawe wa gavumenti ayingira mu musango guno oba nedda. Joseph Innocent Senfuma yakusakidde eggulire lino ku Rawkedde TV1.